oba twawula ate oba twawula emisainga gw'oli nagwa bbulu nze nina gwa reedi, tewali yalisabidde munne kufa naye ate teri yalisabidde munne kufa bw'atyo. N'olwekyo nga nsaba nti ffenna tugoberere na ssaala, newankubadde tumanyi nti Ismail wagenze, ffenna we tukola ki we tudda. Engeri eyinza okuba ey'enjawulo naye nga tuddaawo. Naye ffe ng'abayimbi ku sayidi eno tulina okuba nti tunyoleddwa nnyo lwa nsonga. Nze omu ku bakonvinsinga Isima oyo okulinnya ennyonyi okudda e Uganda. Ekintu ekyo kigenda kunsigalako nnyo ng'omuntu kuba nalumwa nnyo. Ebyo bye bibadde ebigambo bya Bebe Cool mu kuziika musajja mukulu Isima Ichuli Olexas. Agamba nti bo ng'abayimbi banyoleddwa nnyo olw'okuviibwako bloga waabwe omukulu, kubanga Isima Ichuli yabadde pulezidenti w'aba bloggers bonna. Bebe Cool akikkaatiriza nti ba bloggers we batali n'abayimbi tebabeerawo, kubanga bakimanyi bulungi nti bano ba bloggers be bafudde abayimbi kye bali. Nzikiriziganya n'omusajja ono ku bigambo bye bino, kubanga ba bloggers be baleeta eggwanga okumanya abantu bano abayimbi. Si buli muyimbi nti alina erinnya ddene, kyova olaba nti bw'abanga kamera zikuvuddeko oyinza ensi obutakutegeera. Weewaawo n'abayimbi abanene bakola amannya gaabwe tetubanyooma, neera mu kaseera kano era nabo beetaaga ba blogger. Kyova olaba Bebe Cool asigadde atendereza omusajja ono nti abadde blogger w'amaanyi nnyo, ogatta ba blogger banne abasobodde okukolasaganya omulimu guno ogw'okupromotinga ebitone by'abayimbi abakyaliwo. Naye nga kitegeeza nti wadde nga abayimbi bamusaaliddwa nnyo, naye ate ne mu kibiina ky'ebyobufuzi ekya NRM kyabadde asinga okukubira pokopoko ate bagenda mu misinga nnyo nnyo. Weewaawo nga be bamwejjiddewo, ekyo tukikkiriza ffenna, be bamwejjiddewo naye bagenda mu misinga nnyo, kubanga abadde paati nnene nnyo mu kubikkirira ebyo ebikyamu byabwe. Nga Isima gayi muntu avaayo n'akuguza ekintu ky'olabira ddala nti kibi, naye n'akisiiga akazigo n'akikuguza ate nawe n'okigula ng'okkiriza, kubanga engeri gy'abadde gy'akuutamu akadingidi ke nga mutuufu nabo bakkiriza nti kituufu abazannyidde paati nnene. Naye simanyi obusungu baabugyewa batuuka ate okumumiza omusu. Yes, alinamu oludda lwabadde akuba n'abakubamukko nabo, naye ate wadde abadde abakuba naye ate ng'ayogera amazima era ekituufu gye bali oba ate geegabanyiizizza, naye era tebandimugyewo bandimubuuliridde ng'omwana owaabwe, naye wabula kye bakoze kwe kukusalawo nti bamusaanyeewo. Naye kino kirekawa abakola omulimu gwe gumu ne Isima gwabadde akola nga bakuutira abantu bano akadingidi, kino kibalekawa. Nze ndaba nti kibaweeyo ekyokuyiga. Bw'obanga obadde otambula sipiidi 80 olina okusalira ddala n'oddako mu sipiidi 2. Abakola omulimu gwe gumu gw'obadde okola, naddala ku ffe abakwata essimu ne tugyetunuzaamu ne twogera ebyo ebitagenda bulungi, ebitatambula bulungi mu ggwanga, sisobola kusanyukira kutemulwako nga tuzze tuyimbirira tugamba bannaye emmundu zisusse mu bantu. Gavumenti erimu obukuukuulu, abantu bakola obubinja obwabwe, balina amaanyi, balina n'emmundu, balina ne ssente. Ichuli nze mbadde nkwagalawo nga wooli mulamu, gavumenti eno ekyukeko nga ng'oli mulamu, so mbadde sikwagaliza kufa. Nga His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert bw'agamba ffenna tubeera n'ebitonotono, tuba n'ebikyamu, naye sigenda kutunuulira nnyo nsobi nze wakola, kubanga nange nkimanyi nnyimirira wano ku ssimu ne mbaako bye njogera ebitasanyusa bantu. Nze nkimanyi omubiri gubadde eri, naye ate ng'omwoyo gukusika ne gukuzze watuufu w'olina okubeera. Kikyova olaba oluusi obadde weerabira nti bali be bakusasula n'okeera ku makya n'obayisaamu eggaali. Kino kitegeeza nti tulina kwebeereramu ffenna, buli muntu weebeereremu, wadde ng'owagira wadde nga towagira, kubanga olaba batandise ku baabwe bennyini bannakibiina, tologgo ow'ebbali atabawagira. Kitegeeza nti tekiriiko waagundi oba waagundi. Kikakasa bukakasa nti obudde buno mu Uganda tewali ali seefu, kuba ne bw'onodde eno n'ogamba nze tebinkwatako, siri mu politics. Isima tabadde politician, just yabadde blogger ayogera ensonga
nga bw'eba ensonga egudde ku kibiina kya byabufuzi ekivuganya agyogera, bw'eba egudde ku kibiina kya byabufuzi ekiri mu buyinza era agikuwanga bw'eri. Ate era n'ebirungi ebibadde bikolebwa mu sayidi ezivuganya gavumenti era naye badde avaayo n'abiwaana n'abyogerako. Kyovudde olaba nti olwaleero ku social media tosanzeeko bakola bu video bucelebrating kufa kwa Isima nga bwe tuze tukiraba ku bantu abalala abanyigiriza bannayuganda nti bwe bafa bannayuganda social media yonna esaanikirwa amazina nga balinga abeekulisa omuntu oyo nti avuddewo lwa nsonga emu nti abadde ali ku ludda oluvuganya, ali ku ludda olunyigiriza munnayuganda. N'ate ku Isima si bwe kibadde. Kino kyennyini kyongera otukakasa nti Isima abadde muntu w'abantu, abadde muntu alaba ensonga nga bwe ziri era tugenda mmusubwa nnyo. Omwoyo gwe tusaba Mukama agulamuze ekisa. Amusonyiwe ebyamusobako amusasulemu ebisinga okubulira. Lwali lwa Friday ne mugamba nti njala kugenda mu kyalo nange mataata nti nindamu nesooti kati kusana nadi ngenda kuba simu naye nga kamwemu time njikuba akawungezi tegenda okugijjako nga okuba esimu nga amaze okufa. Kansanze ne basobakamu waso yankubidde esimu beevaawo kubanga manyi bulungi agamba Isima mutabani bamukoze eki bamukubye amasasi.